kati ziweze nako mukaga bucyanga kacyoke byo kondo kwetoregwa akatandi ko mu mwego kusunsula banafuza begwanzo kwesimba wo mu bife byenja uru kwetoregwa nga olwalire kitebe cyakacyoke byo kondo cisangwe ntinda no kunjegegeza kibuga Kampala kisibe kisunsa bana bya ufuzi ku mutendera gwa mayor ne bakansa abande bo butelevo kutura mu KCCA mubamu kubasunsudwa rero mu mbadde ne mukozi munafe ku Delta TV Stuart Kimera Kanyerezi ngono yegwanzo ba kansa ba LCA okutano mbitundu byendeba ne rubaga nga bano basinzidde okusaba balonzo kumwesiga okubakolera ku bizibu byabwe okujja ko wansona ko nyinzo kwa citizen nganzo omuntu ne kula bantu baffe abawangalira mu bendo bendo lyo munde ba ne rubaga ajemiri ko ejebiri jenina ne buvunanyizwa baffe nga ba Lord Councilor onapolero embanga ne Kimera Stuart na balala okulanga tugata amalobozi gaffe twinzo batagamba tugenda kwa bantu sente mu South Africa twinzo kanchi neto tuze obanzize okulanga solo kuchusa endowo za abantu baffe ensonga zavu kwa kubanga tezifidwa ko mukasera kano Kimera agamba anti ze zimule sokola kala kye kimu kubya muwalizo kubanga yesimba kubanna munigina olwe ensonga ziri mu abantu abenja ulo nalo zante birozo byinina nabantu baffe abyawukana ku party byawukana ku birozo bya bibina kakati obuzibu obutuluma nti buli mu fefe nyini nti ogeno kwesanga ennyumba emubiri ekikiruma si pate gundi oba gundi nti ebituluma biri mu fefe mwennyini yasoka tugaba tuli independent gwe onaku olwaleero olumaze okusunsula Kimera yiseeko mu balonzi w'ebitundu by'emmengo ne rubaga n'abakuutira okumukwasa oba kansala ba LCA okutaano abatuusiza eddoboozi lyabwe mu b'ekikwatako ensonga zaabwe zisobole okukolwako kumwongereye mu bana befuza abana babasunsudwa akacyoka ibyokondera mu kubowe twogedde ko n'abatubulidde ebimu ku bintu ebiwalirizza okuyinga olwokano lw'ebyobufuzi ebinayamba abantu baabwe nkulidde mu mbeera ey'okweyanga ndaba abantu abatalina kye bali naye ng'ate asobola okukola kyonna ekisobose n'asobola okufuuka ekyo ekimutwala mu maaso era nga njagala okutegeeza abalonzi bange mwenna nti mumpeere ddala akalulu akanje nnyo ngenda kukola programu zonna zonna nga bwe muzira bwenzi badde nzikola era ngenda zongerako okuzikola Frederick Muwa yakuliddemu okusunsa abana byabufuzi ku kitebe ky'akacyoka ebyokondenti ndatutegeezezza ng'okusunsa olwe kutambudde obulungi era tebafunye kutawanyizibwa konna okuva mu beesimbyewo abantu babadde si bangi nnyo abazze okwewandiisa era tulaba nti abantu batudde bulungi bakakamu tewali nnyo kusindikagana abamu ku bannabyabufuzi abeegwanyisa bwa mmeeya b'ebitundu ebimu mu Kampala mubaddemu bulwani bya Luwanga yeegwanyisa bwa mmeeya mu bitundu by'e Nakawa Sendagire Isaac Sako n'abantu abalala Joseph Muyingo Delta TV Masokolo.